Ebitiro bino gyemusinzira okubeera nga temugoberera Fad Pro UG as usual kwe muli mbanirizaako omulundi omulala, likinga, sharingirako abalala eyo mpola mpola video eno esobola okubeera nga te ebatuukako, ate nakubeera nga tosubscribinga, subscribe, notification bell nayo gikooneko, ejja kubeera nga te okuyambako okukujjukiza oba ejja kubeera nga ekuleetera ka notification awo buli wenaaba ntaddeyo, kuba nze jjukira nagamba buli ddakiika, buli ssaawa, buli lunaku mba nyina ekipya ate kyembeera nkuleetedde, be it politics oba entertainment oba ekintu kyonna kyonna kasita kibeera nga kirina impact gye kireeta mu community. Nze mbeera nkunoonyeza information eyo nembeera nga ate ngikuterawo nga nkutegeeza, liking, sharingirako abalala. Nkutute mu nsonga za Rama. Rama, ebya Rama si birungi, ebya Rama si birungi. Owa TikTok yatiikiddwa mu ggwanga ery'e Qatar era nga information ey'enjawulo esobodde okubeera nga te evaayo, ebyama bisobodde okubeera nga tebivaayo kuviira ddala mu kampani. Nsonga ki eyamuleetedde okubeera nga te atikkibwa era nga badde yakamalayo bumazi just emyezi 6? Yagenda mwezi gwa November, tutuno tuli mwezi gwa kumeka? Tuyingidde omwezi ogw'omukaaga, so yakamalayo emyezi 6 bukaaga, tanaba kubeera nga ate alina kyeyekoleddewo. Byonna byonna agenda kubeera nga ate mbikutirawo awo osobole okubeera nga ate omanya bakama be bye basobodde okubeera nga ate bamwogerako. Rama, likinga, sharingirako abalala, ate nakubeera nga tosubscribinga, subscribe, notification bell nayo making sure nti ogikoonako, ate tutambuliramu ffenna ffenna. Fahad Pro komuli kamutemu muno, ate kumona amawulire amalala mangi nnyo, temuvaawo. Bwe kiba ddala nga kituufu, Njagala muwulirize bulungi ebigambo byange. Bwe kiba nga ddala kituufu Rama ne Qatar egaanye, Ng'okomawo Uganda ng'omuntu eyakagenda, I think emyezi 3 emabega, mujja kunsonyiwa, naye Rama olina ebisiraani. Rama olina ebisiraani. Rama oli mukolimire. Rama olina okuba nga wakwatako either mu bibbo by'abalongo oba wali wabbako endeku ku lumbe. Mwekambabuulire, wegenderezanga nnyo omuntu alemwa ensi bbiri ez'Abawarabu naye ng'abadde takola mu kiyumba. Omanye ebyo ebintu byanjawulo, and buli kyenjogerako nkimanyi. Wegenderezenga nnyo omuntu alemwa ensi bbiri ez'enjawulo nga ye buli contract tagimalaako, ne bamutikka n'akomawo, ne bamutikka n'akomawo, ye gwe batomeza, ye gwe babba, ye yafuna omulimu omubi. Obeera n'ekikolimo, naye ebyo ebikolimo ebiseera ebisinga ffe tubyereetera. Tosobola kuwemulawemula, tosobola vuma bantu, tosobola kuvoola, tosobola kukola bikolobero ku bantu gwe n'olowooza nti ojja kutambula ogende bwotyo. Rama oli mwana muto, era nze kino eno nkigamba nga mukulu wo akusinga emyaka, akusinga experience, asavinze. You see, there are some things we do, naye tulina ebintu byetwekubamu mutima ne twerekereza ng'abantu. Omuntu yenna buli watabeera na banaagamba batya, omuntu yenna buli wobeera ku nsi nga tolina muntu gw'olinako nsonyi, you end up like Rama, era you end up n'ebikolimo by'abantu. Ate ku bikolimo by'olina n'ogattako kakwanoko akabuyabuya nga source of income yaako yakusabiriza. Kano kakabaata, Kabaata talina mulimu gwakola mu bulamu bwe. Top TV olwaggalawo, ye yaswitchinga n'aswitchinga ku luseke. Era nze ebiseera ebimu ngenda neneebuuza oba Kakabaata kalina omukazi. Kati bw'obuuza mukazi wa Kabaata nti bbaawe akola mulimu ki, kamugamba nti kamunyonnyola ki? Mukazi wa Kabaata, bw'oba gy'oli, am sorry to say, am not involving you in this, naye abaana ba Kabaata ne mukazi wa Kabaata bwe bakubuuza nti taata we akola mulimu ki, muddamu mbuki? Nti mukubi wa luseke. And ne mugenda ne mweronda abaalemu ababiri, Kabaata ne Rama, eh? Ne mukola combine yammwe, kwegamba mwe muli bawemuzi kayingo. Kakabaata nali manyi kasajja kakulu kategeera, naye kadde okwo ne koogera ebigambo eby'obuwemu ebinene ebyenkana emizindaalo, ne kasigala nga kaseka. Nze simanyi nakabaata kyofunye mu luseke, kubanga oyambala ebiziina, oyambala esaati yakutuka ebitogi, eh? Oyambala esaati nga zonna zakunjubuka, enkwawa zituuyanye tuuyanye, obeera okwo n'okanula amaaso mu kifo ky'okucorrectinga ensobi ezaliwo mu gye 72. Lwaki walemwa Top TV? Lwaki obulamu bwakulema? Why do you think abantu bakuyitako be wali nabo, abantu be wali nayo mu regime y'emu? For them, they are doing well, naye gwe Kabaata oli awo dda byakusabiriza, source of income ya ring light. Eh, kwata ka ring light, kasajja kakulu kabeerawo kannamukadde kakwata ring light mu kifo ky'okwadvisinga omwana. Kabaata oyo Rama omuzaala g'omu bwe yalibadde ku bantu abagamba nti, "Rama, omanye ekiriwo nti concentrate on work, bino ebya live biveeko." Naye omwana bamuwadde omulimu, bamugambye asenye amannya endogoyi. Mu kifo ky'okusenya amannya endogoyi, mubeera ku live, mubeera mu kuwemula, mubeera mu kusinza buno obugaggagagga obutalina pulaani. Akina kadoni kulisi kakunju bufu kakutufu, eh? Obeera otya ne sente n'olabika bwotyo? Sente ziba zikuyamba ki? Ate mwe mwatutta buli atunda ennaanansi, omulimi w'ensujju, omuli w'amayirungi, bonna mubayita bagagga, eh? Awo ti omugagga gundi, omugagga gundi. Kati laba wuuno, contract teweddeeko, ayina ekisiraani super. Rama, bino togenda kwagala biwulira, but your cast, bagiyita disgrace, oba oyina ekikolimo, eh? Oyina ekikolimo. Era I can advise you, genda straight ewa Godfather, ke kasajja akakulu akali ku app eno akamanyi ebyo ebintu by'okuloota, simanya n'okuloga. Either kakuwe ku bombo oba kumululuuza, simanyi byekatabulatabula, bakakuwe ku ntangawuzi, oveeko ekyo ekisiraani, or else ogenda kuzunga mpaka. Teri muntu alemwa Saudi n'olemwa Kata n'olowooza nti ojalisobola ensi endala. Ensi gy'osobola okusobola Uganda. Uganda odde mu by'okusiba, gwatalina mpisa, buli kaseera owemulawemula abantu ate ng'oli mwavu. Tosobola gatta bintu bibiri n'olowooza you can succeed in Uganda. No, Uganda, you supposed to come back ng'otaddewo follow, bagiyita backup, biki biki eyo. Okitegedde nti olina engeri gye weetegeseemu, si kumala gava eri. Nze n'abasajja bange bendaba wano bavaawo Dubai, naye bali wano bakaaba amaziga. Abasajja abali ab'ekitala, abali eŋwaŋŋuuli, they are here basabiriza busabiriza kutendereza buno obugaggagagga, simala doni gundi ampeeyo abiri, doni gundi. So okwewala okusabiriza n'okwewala okuswazibwa, please, you have to work for yourself. Katonda chance azikuwadde. Rama, olinnye ku nnyonyi n'ogenda e Saudi, onoge entende, entende zakulema. Ovuddeyo, okomyewo wano, nakyo kiganye. Kyekkata bagambye oyo z'amannya endogoyi, musiimuule embala zaabwe we batundira entende, biganye. You decided to come back. That is if it is true. Njagala onkotinge bulungi. Bwe kiba ddala nga kituufu oyina ebisiraani, olina okugenda bakunaaze. Genda oba musezibwa gye balina okukunaaliza wiiki namba. Omanyi mwe mulina ekintu kye mutamanyi, abavubuka. Egyo emyaka gibeera gy'amatanta namalala, kubanga talinayo mwana ku nsi. But the moment wonaateeka ekitonde ku nsi ne bakusaba sukaali, sabbuuni, akina pampa, amata, you have to pay your rent, you have to, olina okuzimbayo akayumba, you have to buy a, va mu bino bye weesudiyasudiya mbu nazimba ennyumba. Teri muntu azimba nyumba efaanana bwetolama nga nofaanana no, you be like that. Mwe omanyi muddemu ku ne mwerimbalimba, naye bwe mubirimba batamanyi kye bayita sente. Okitegedde? Sente erabika omuntu. You look at someone nomanya this one has money. Si ziri ezabawava munno, but this one at least is somewhere. Naye bino bye mudda kuno ne mukola live mbwa makabaata, enyumba si yange, nagiteekamu simanya ceiling za Egyptian, sima idiot. Mubirimbe bali abataasoma. Nze amanyi akasawo ka seminti kamu, bubiri, busatu nti ziba sente bweziti. Nze amanyi buliti. Rama, toddamu kwesudiya mu bulamu bwo. Tolina yadde room egi emu bweti nga yiyo nga wagizimba. You cannot. Fe tutegeera, naye bwe muddaawo ne mwejinga ne mwejinga, mulowooza tuba tubalaba. Weekoleko, weetambulireko. Rama, olina ekisiraani. Rama, olina ekisiraani. Togenda kwagala kiwulira, but your cast, oba wakwata mu bibbo by'abalongo oba oli mulongo. That is why bw'oba oyogera tolaba oyo mwana waba tasobola kwogera ng'atunula, abeera bw'ati. Kabaata, kabaata, kankubuulire, oba alina trachoma simanyi, oba byebimu ku bisiraani, oba abalongo bakwokya simanyi. You cannot tell me nti wakagenda ekkata ate okomyewo. Why? Kano kakabaata ke kakubalira mbu komawo tukuba oluseke, nga nako kabeera n'ebisaati ebiwulisa ebitogi. Kafeeriya kasajja kakulu, kyovula baakavuma ne katiisatiisa okusiba. Ng'osibaani? Kitaawo kuno alinako polisi seero, oba mulowooza buli ndiga ejavaayo esibe? Temuddamu kutiisatiisa bantu nakubasiba. Okay, Eno ensi erina bannyiniyo. Temuddamu kutiisa bantu nakuba nja kusiba, nja kusiba. Mugende musibe bannyammwe. Batomusange obulimba bwabasukka. Nze ndugwa chairman wa Mukudde. Tomusange Kayinja ne gurupu ye balimba. Mamba boda boda. Balipotinga bituufu. Badde manyi bye bayogera, ate kati mwabe naabe Masaka mwe musinga obbawagira. Tomusange bakulimba, oli muyaaya agula n'akagurupu ke. Kuba ffe batusayinize na kuva Kampala nti abeno Tubulye bagaana. Bannamasaka, Tomusange yagamba bona abayayi batambula nabo. Nze navuganyako ne Tomusange Kayinja n'Empuuga nanvuma nga ndi bwero si wano nga te MP nagamba bano ndaba bava mu magye mu barracks. Bannaye. Put it on record. Nga ffe twamwerondera. Baba no. Abatuuze. Vuganya n'aba MP. Naye ow'ebitaano ye mwogerako ki? Obita Empuuga nsamba yazirya. Agende. Asesemaze agende. Ah, olaba ne marathon tabaddeeyo. Atyayo ki? Ku ssaawa eno yeebase oba aleyo alaba ekintu. Nakakande ne Abedi Lwanika tabadde mu marathon. Akiraba. Tebazze. Tibazze. Balina amaanyi ga Buganda. Buganda bantu. Buganda bantu. Bagamba bakiikirira bannamasaka. Wagamba akagurupu ako. Aliwa? Marathon lwaki tabaddeeyo? Joto yekwese. Interview. Marathon ne Nakakande Juliet tabaddeeyo. Abedi Bwanika tabadde. Waddeyo Maria Maria Kabanda bali luddawa. Anti bye boogera bagamba bakiikirira bannamasaka. Era Kituufu boogera nga ffe nga bekiikirira, ffe twogera nga bannamasaka. Nze ssentebe wekyalisingako abantu abangi. Masaka. Masaka nyeno Mukudde. Kale omukulembeze olwedda anaatera otuuka, bamuyisizza Era wano, obubaka bamuyisizza wano. Bamuyisizza eno bwe bati bagakukira wano. Wagukira mu Ekkubo. kituufu. Era Anti kati ssebo muweeyo obubaka. Omubaka agume. Agume. Abasajja abeeyita bannamasaka si bannamasaka, tebogerera Masaka, bogerera kabinja kaabwe ate kamanyiddwa ka DP Block. Pulezidenti waffe Kaseera akakyukakyuka buli lunaku. Yagume, ffe bwe tuli okumuwa akalulu. Era tumwagala nnyo. Webale nnyo, tuwa budde n'okyuka. Kale kyakabi.